nibagamba okola mu ekintu ekirala. Netanyahu agambye n'agamba nti tetunaba kusalawo kyankomeredde ddi we tugenda okulumba Iran, era enteekateeka zikyagenda maaso okwongera okwetegereza obulungi. Israeli yagamba Amerika ndi bwoba oyagala nsazeemu enteekateeka zonna eziriwo, yongera okumpa ebyokwerinda eby'amaanyi okwongera okutuukaga n'omutindo gwennyini ogwa nnamaddala. Era Amerika okusalawo okuleeta emizinga gye bayita third missile mu ggwanga lya Israeli kimuka ebyo Netanyahu ebyakkaanyizibwako mu kwogeraganya, naddala nga bagenda okusazaamu eky'okulumba nuclear plants n'okulumba enzi z'amafuta munda mu ggwanga lya Islamic Republic of Iran awali gye buvudde katono. Era Netanyahu yagamba n'agamba ndi senga Iran esigala nga China nuclear plant sizino kigenda kuba kya bulabe nnyo eri eggwanga lya Israeli, kubanga Iran mweyitokola ebyokulwanyisa eby'amaanyi byekozesa okwongera okutabala ensi yaabwe ey'eggwanga lye bayita Israeli. Era wana Amerika n'esalawo n'egamba nti egenda kusindika air defense system ez'omulembe, ne bazuula nti air defense system za Israeli nnafu nnyo ezitasobola kuŋŋanga obusomozebwa kwonna okwa tekinologiya Iran gw'erina olunaku olwaliro. Era nga bagamba nti the Iron Dome emizinga egiva e Gaza n'egiva e Lebanon nagyo kennyini tegikyasobola genda maaso okwongera okulaba nga gyebaka ebikompola bino oba bikatuusa ebiva ku buli ludda, nga balina okwongera amaanyi mu nsonga z'ebyokwerinda okwongera okutambuza obulungi. Abamu bagamba ndi wakati mu Amerika okuleeta third missile mu Israeli kigendwa mu senga ddala Israeli enebeesazewo okulumba obutereevu eggwanga lya Iran, kitegeeza ndi Israeli Iran senga enebeesazewo okwanukula, Israeli ejja kuba n'emizinga egisobola okubaka emizinga gya Iran, olwono baziize byonna ebiyinza okuddirira n'ebiyinza okubeerawo ddala singa bino bigenze mu maaso okuŋŋera okubeererawo ddala. Era ndi Amerika okuleeta emizinga gino gye bayita third missile gya kika kya air defense system jiketa obwengula kilomita jiketa obwengula maile 12,000 na jiketa obwengula kilomita 12,000 awuliriza singa wabawo omulabe yenna abajja. Ndi singa Iran esalawo n'egamba nti Israel tukozeeko obulumbaganyi atugenda kukulumba, olwo Israel eba ne air defense y'amaanyi esobola obulungi ennyo okusobola okulaba nga etunka n'okubaka amazima emizinga gyonna egiba giva mu ggwanga lya Iran, singa kino giba kigenze maaso okwongera okukolebwa bwe kito munnaffe nga bwe kitambula. Wabula abakugu mu bikwatagana ebyokulwana bongedde okuba ebituli awuliriza mu nteekateeka z'eggwanga lya Amerika n'enteekateeka z'eggwanga lya Israeli, nga bagamba kino ekyokuleeta third missile mu Israeli kiyinza obutalemesa Israeli kuba seefu oba tekijuwa garanti ndi eri seefu ku mizinga gy'eggwanga lya Islamic Republic of Iran, wakati mu byonna eba bigenze maaso munnaffe okwongera okutambula. Abakugu bagamba ndi bazudde ne bagamba nti emizinga gino egy'eggwanga lya Amerika gya air defense gye bayita third missile naddala nga giriko ne mu ggwanga lye bayita South Korea gye bagiteeka, agambye ndi giyinza okulemererwa okubaka emizinga gya Iran singa ddala wanaabawo olutalo lwonna oba okuwolera eggwanga lyonna singa Iran Israeli eneeba egikozeko obulumbaganyi bwennyini obwa nnamaddala. Era nga bagamba ndi kino bagenze okizuula nga emizinga gya Israeli giriwo olunaku olwaliro oba air defense ya Israeli ng'ekozesa gye bayita Iron Dome air defense system, ng'ekozesa gye bayita Arrow 2 missile air defense system, ng'ekozesa gye bayita Arrow 3 air defense system n'endala gye bayita David's Ring air defense system zonna zaalemerwa okubaka emizinga egyava mu Iran okwongera okuyingira mu ggwanga lya Israeli bwe bagirumba mu mwezi guli oguwedde awuliriza munnaffe omwezi munnaffe guli oguwedde ogw'omwenda. Nga bagamba ndi ekizibu kiri luddawa ndi Amerika yolekedde okuteeka Israeli mu katabaga k'amaanyi, era kino abakugu bongedde okulabulya Israeli ne bagamba nti okujja ku Israeli nga evudde bunnambiro mugenda maaso okusuula bbomu zonna zegenda esula mu bifo eby'enjawulo n'ogezaako okulumba n'ebigenda maaso e Gaza kyekiyinza okwongera okutaasaako mu bigenda maaso mu kitundu ekyo. Nga bagamba ndi emizinga gya Israeli egy'ekika kya Arrow 3 ne Arrow 2 gina X band TPY2 lada eno ndi egiko ekozesa air defense zino yemu lada eri ku air defense ya third missile ne engine zikozesa zezimu Amerika ziyakozesa. Nga bagamba ndi Iran eyina emizinga egy'ekika kye bayita Kaiba oba Khaibari, emizinga gino egy'ekika bagiyita Khaibari Shikan 2 Iran awulize girina. Nga bagamba nti emizinga gya Iran gyerina olunaku olwaliro egy'ekika kya Khaibari Shikan 2 gisobola bulungi nnyo okulemesa air defense za Amerika ez'ekika kya third missile okugibaka singa gye bagisindikiddwa.
Ngabanga mandi air defenses zino America zegenda okuleta mugwanga la Israeli bwezima ziketano okulengere wala zina level newe wezukoma mugenda maso kongera okulengera biche ebijja. Iranga bagamba jisobola emizinga ja Amerika jino okulengera kilomita ebikumi bibiri wabula ndi ateju eja Iran jisobola kudisa air defense eyo nejiita wansi nga wakati mukujiraba jina kumanga jitusemu kilomita makumi asatu mutanu o kilomita makumi ana wansi nga jisobola kulabibwa. Ndi Iran yakola emizinga nga jimu jisobola kutambulira wansi nga air defense yo netesobola kujiraba nejiingira munda mugwanga lya Israeli awuliriza. Chukubili ndi emizinga ya Iran speed kwa jidu kila mbukigera geranya ne air defense enu Amerika jireta mguanga la Israeli achizo kuwele chizibwe nyu okusoro kujire meso kufungi la munda okula bulichimucho na chivande wade basoro kuetaga ogenda maso kongero kuwele la wadara. Nimagama ndi emizinga jino eja Israeli okule mesewa okubaka emizinga ja Iran ejuwe lako bali bako sa teknoloji oyu na agano kukola atinga nilu jibareta teknoloji yomu yali mchifo chino chenyini echinzo kongero kuleta obuzi wenyini ahulizo wa namadala. Ngabaga mati Iran ya gata teknoloji wa mirundi eina mwilimu teknoloji ugwanga ilia Russia ne teknoloji ugwanga ilia German okono kuoteka North Korea China wamu ne wa Amerika kwenyini magenda maso kongero kumuya ambisa wabula magezi nebagawa nebagama lichijo kweta agesa ona wakati mbino vyo na kwekongero ukulaba nga wabira u engeri yoku kumia duka duko ono aliworu na kuradilu agenda maso auliriza adila mchitundu echi chenyini. Ngabagama ndi Iran yasobodde okuwa Hezbollah drone ezo mutawana era na katuwa ulabino walu uko satiru kwa amanyo kuli mu Israeli era katuwa ulabino nekisa wechenyo nchibaita Gurion International Airport mu Israeli chigadua bachi gade kumachaku sawa ziba debili nechitundu bachi gade ngabaga mandi bafu nyokulabulwa ndi walue mizinga jechikacha ballistic missile ejisi ndi kidoku va e Lebanon nga jole kede gwangala Izairi wabula kusira ku direction jole kede chibuga Tel Aviv auliriza kumachagan agoru na kolarilo wakati mubyo nebigenda masu era ya defense za Izairi zitele duako nenyonyi ezechika cha F-16 ne F-15 zisi ndi kidwa mubwe ngula okusoro kusanya ubuterevu na dara ya mizairo zino singazi bazole kede gwangelio aulirize ya Israeli. Israeli etandise okunonyereza era efulumiza lipoota olw'ensonga ndi abajasi ba Israeli bano abaana abafaruli n'abalala abasukka ekikumi abagenda ku bisaga eby'amaanyi ekintu kino kyakanze nnyo era ne basalawo okwongera okwetegereza n'okalikyuletinga ebintu byonna nga temanaddamu kukola nsobi yonna ogenda maaso okwongera okulumba. Jukira ndi obulumbaganyo bwasinze okuleeta obuzibu obulala era ky'ovola ba Netanyahu na Amerika bakkeneziganyiza. Amerika egambye Netanyahu nemugamba ndi kendeza kubomu zosula ku kibuga Beirut. Beirut kye kibuga ekikulu ekigwanga la Lebanon. Era ennaku zino bukyanga Isirayiri ekola nnumba ku nfo z'amagye ga kibiina ky'amawanga amagatte. Ennumba ku Beirut zakendedde yabadde Biden. Omukulembeze gwanga la Amerika bamuyita Biden. Yeke nyini yasabye Netanyahu namugamba ndi amanyi tukateke maserengeta gegwanga la Lebanon wabula ennumba ezikoleba ku kibuga Beirut za bomu zikendezebwemu. Okumugamba ebigambo bino kyadirira Netanyahu kuvaayo n'alabula gavumenti gwanga eyitibwa Lebanon namugamba nti bwona oba tosazeewo okuwaayo nfo zonna n'ogoba ba Hezbollah mu bitundu eby'enjawulo mu kibuga ekyo tugenda kufuula Beirut nga bwe tukoze Gaza kyonna tukiiwe ku ttaka. Ekintu kino Amerika tekikkiririzaamu n'ensi ne ziba ne zigenda maaso okwongera okukivumirira. Akati obuzi bw'obwazi obw'amaanyi kwe kuba ndi Israeli ku ttaka bino tebitambula bulungi ate nga Hezbollah eyongedde okufuna amaanyi agasindika emizinga mu Israeli egyongedde okutta abajasi ba gavumenti gwanga la Israeli awuliriza ate nga ne Amerika ne Saudi Arabia zongedde okuteeka akazito ku Netanyahu akkiriza ayimirize byonna ebigenda maaso n'obutaddamu kuba kibuga Beirut munda mu ggwanga eriyitibwa Lebanon. Onako olwaluli ku Sande mujjukira bulungi awuliriza. Hezbollah yasindika drone zaali satu. Drone zino neziyingira mu Israeli nenga air defense za Israeli nga tezitegedde nti waliwo drone yonna eyingidde munda mu ggwanga ero era nezikola mission nezikuba era abajasi abawera bana ne bafa n'abalala basuke ekinaana ne bagenda ku bisaga eby'amaanyi era nga kigamba ndi ku bajasi abasindikibwa bagenda malwaliro abajasi mukaaga abalala bafidde malwaliro gye bali batwaliddwa nga biwala ttaka naddala awuliriza mu ddwaliro erimu eriri mu kibuga Haifa gye basindikamu okwongera okutwalibwa.
Onakulaguro abadumiza amajiga Israeli barambu dechifochine chakule wako burumbagani. Omuligo baita jeno Halevi onono ya suma tukela watono nyo okutibwa. Kubanga yali akava kuchizimbe chinoche nyini chakule wako burumbagani. Nerumu kenyini drone muyatukila yasuru okuono na rumu enu. Halevi ye chief of staff majiga Israeli uyaliava. Iranga chiga amadi Hezbollah ina mission ndi andibanga yali chigendo chayo chakuta jeno Harevi yali avo kusibula abajasiman abagenda cooperation maserengeta gegwanga ya Lebanon kuluna koroke nyine yali akemuranga akavawo drone nerumba nekuba ngabajasiman bali bachalia mmere era bali bachalia ngabalude okulya bebagenda nobuzubwe nyine obwamanyi awulizo bwakolebwa mukono ngerezo kwenja uru awuliriza ne minister wa defense kenyine wa Israeli ngabayita yuwavu garanti ne kenyine yasobodde okulambula ekifo kino ekyakolebwa ko obulumbaganyi abajasiban mwe bafiira n'abala mwe balumizibwa. Abajasi abasinga kigamba nti abajasi kati 45 abamu emikono gyakutulwako abala tebakyayina maguru abamu fesi zayonoonebwa amatu gaggibwako bali mu kujjanjaba mu malwaliro 4 mu Israeli omuli ne Sheba Medical Center mwe bajjanjabira abakungu ab'enjawulo awuliriza mu ggwanga eryo. Iranga amalwaliro agamu ge batwaliddwamu abonno abajjiddwako emikono n'amaguru bamalute malwaliro agechkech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 
ngabu chage na maso ngaloku tambula. Israeli mukunongereza kwa yugenze maso kongaloku zula. Kubanga bayino kuandika lipoto kunyonyola. Luachi minobyo na biangenze bwebito mumaso. Wadenga Israeli chage na maso kongaloku zula bomu. Ni hika njina yu elimu kweke ngaloku kwa namadala okwa manyi.